mikutu gy'amawulire egyenjawulo egyadde gigattagatta ebiva mu kulonda agikulaga nti Raila Odinga yabadde ali mu kifo kya 2 n'obululu ebitundu 49 n'obuwuzi 41 ku buli 100 so nga ye munne William Ruto yabadde akulembedde n'ebitundu 49 n'obuwuzi 91 ku buli 100 okusinziira ku mukutu ogwo gwa Daily Nation gwe tukuweererezaako ebyo byolaba ku lutimbawo n'abalala ne bajja nga bagoberera awo. Ndabawo Professor George Wajakoya ayina obutundutundu 44 ku buli 100 ne David Waihiga ayina obutundutundu 23 ku buli 100 abo bakyalemeddwa okuweza ekitundu ekimu ku buli 100. Obubonero bwonna obuliwo bulaga nti akalulu kano kayinza okuddibwamu envuunula bibya naye nga ebyo nga biri bityo akakiiko ak'ebyokulonda mu Kenya ko kakyagattagatta ebivaayo mu kubala obululu obwo kalyo kalangirira ekyenkomeredde kubanga kakyalina ennaku zaako ezakaweebwa. Waliwo n'akakiiko akateekeddwawo okuteekateeka okulayiza pulezidenti omujja era leero tukitegedde nti katandise emirimu gyako mu butongole. Kati nga tukyali mu kulonda kw'e Kenya obwanga kati babwolekeza okugatta obululu ababaka ba parliament mu bitundu ebyenjawulo naddala enkambi eziri mu kuvuganya kwa president engeri ekiri nti emikutu gy'amawulire gyalemeseddwa okuddamu okuweereza ebifa mu kugatta obululu bwa president. Kati ebiriwo biraga nti mu seneti ya Kenya ababaka ekibiina kya UDA ekikulirwa William Ruto kyakafunayo ebifo 14 mu seneti ya Kenya ye parliament enkulu. ODM ekikulirwa Raila Odinga kiyina ebifo 6 byekyakawangula mu palamenti enkulu. Ekibiina kya NRA kiyinayo ekifo kimu kyekyakawangula ne Jubilee Party yakawangulayo ekifo kimu kyokka ekya parliament. Ate we tugenda mu palamenti esookerwako gye bayita National Assembly UDA eya William Ruto yakawangula ebifo 14, ODM eya Raila Odinga yakawangula ebifo 8, KUP eyina ekifo kimu, ANC ekifo kimu, waliwo n'omwayiseewo wa Namunigina ne Jubilee Party ya Uhuru Kenyatta eyina ekifo kimu. Awo bikyayimiridde mu palamenti ya Kenya, mu palamenti za Kenya zombiriri okusinziira ku bivaayo ku mikutu egy'enjawulo n'ebya tujja kwongera okubikuwa amawulire nga bwe ganajja gagoberagana. Kati bwe tukomawo wano mu Uganda ebitongole ebirwanirira eddembe ly'abannamawulire bitendereza nnyo akakiiko k'ebyokulonda mu Kenya olw'ekyakoleddwa okukkiriza bannamawulire okuweereza awatali kutaataaganyizibwa mu kulonda kuno. Abalwanirira eddembe ly'abannamawulire